Nto abbi abaana ku mutimbagano kuno nnyo nga nange muntwalidde. Kati wawulidde nga yanga Zonto akugamba nti nja kubagamba ennyumba y'essisa. Saaba Zonto alina omukazi n'abaana naye yapangisa apartment endala mwatutwala ffe buli malaya gyakwanyi ku mutimbagano eri ebweru. Yateekamu ne bulungi engoye ze tosobola kulooza nti tosowasula naye ng'alina amaka n'omukazi n'abaana 5. Akwatagana atya ne Biini? Tulooza nti alina omukwano ne Biini. Biini yali akola nga gwe bwenkuweereza mu message nga biki n'obeera ng'okola ki message ezo ozikubira abantu. Kati ne Biini bwe yakola yasooka kuba ya Mama Fiina. Biini n'amugamba naye abasajja mmwe omukazi oyo yali akutwala ng'agenda kuyamba n'abaana bo 4 abatwale bawone obulamu bweno, naye lwaki okola ebintu ng'ebyo? Namukuba nnyo. Kati muganda wa Mbabaali Maricel akola ne Uganda ow'enkya. Bajja bamugamba tugambireko Biini akakazi kamuwadde ssente mmeka Bulandi agitta eyabizonto. Kasajja kawunya omumwa ako era nze nakagamba ne mugamba mu bintu byonna okola ne bano naye tereza omumwa guwunya owunya akamwa. Kati ate yanva ne mugamba sikugamba nti oba kuba nze tolina kyonzigyeko oba ssente oziridde kale. Nga nze nira recordings za maama wa Saaba Zonto naye Saaba Zonto takimanyi nti nzirina nasirika nazo. Naye nagamba abo bonna bazanero Saimo era Saimo yangamba nangamba omusajja omuleke bw'omulaba bw'atyo mubi ajja amanyi famiro yo weeri ayinza okugikola ekikyamu. Osemunaye byebyo sitaba kati teyakulimbye yanziba n'avuma mamange naye nagamba Katonda ono musabirira ne mugamba kale Saaba Zonto njagala emmotoka ekukube kubanga mamange yalwala kansa obulago ne buzibawo nga talya n'akooga nnyo kubanga omuntu mulamu naye nga obulago bwaziba emmere teyita. Twamala emyaka 2 nga nzija wano emmere njiweereza e Uganda nga tumuliikiza mu baasala ku Kyenda nga tumuliikiza mu Mpiso. Tumala emyaka egyo. Kati gwe yayita Wakalambo naye oba Katonda oyo alinnyamba maama Saaba Zonto n'afa nga nkyali mulamu. Nja kuggulawo YouTube channel mpeereze omukuku gw'ebigambo ng'omuwala oli yakoze eki eyaweereza Nyazaala n'oyo aninde Saaba Zonto.